Byokwerinda byongedde okunywezebwa mu kibuga Kampala oluvannyuma lw'eggwanga lya Bungereza okulabula bannansi baalyo abali mu Uganda okubeera obulindaala nga Bungereza erumiriza nti yafunye amawulire nti Kampala essaawa yonna yantusibwako ebikolwa eby'ekitujju. Olwaleero tukedde mu kibuga Kampala okulaba embeera y'ebyokwerinda nga bweyimiridde. Ebitundu okuli Mini Price, Kikubo, wamune Parka okuli Enkadde n'Empya, wamune Bus Park, ebyokwerinda binyezeddwa. Ssentebe w'ekyalo Kikubo, Mwonge Bashir, atubulidde engeri gye bakuttemu ebyokwerinda. Naddala wano mu kibuga Kampala, era ekino ekiriwo olwaleero bannaffe abasuubuzi, mbasaba kireme kubakanga yadde n'akatono. Mujje mwegulire ebyamaguzi, ekifo kikuumibwa bulungi nnyo, tuli tetwagireese. Era nga bwe mugiraba aine ennaku zino zonna bwe tuzze tugibalaga ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo nga tubategeeza nti ebyokwerinda nga ndi wamu n'olukiiko lwange olw'ekyalo awamu ne security organizi zonna omuli poliisi amagye n'ebitongole ebirala byonna eby'ebyokwerinda tukoledde wamu okulaba nti n'abatuuze ffenna twekwatiramu ku nsonga ya security nga tuyambako bannabyakwerinda mu ngeri y'okubawa amawulire ale n'okulaba nti tewaliwo mulaba atulumba. Bashir agamba siba akukkiriza buli muntu okumala gayingira ekikubo era bwe twogerera watereddwawo abasirikale abakera buli ayingira. No, nga bwe nnagaye nti twamaze okuyungula ttiimu yaffe ey'ekyalo ekulembeddwa Nnyonyi Ntono Vincent ne security management y'ekyalo tuli buteesagga okulaba era obalaba nti beetalanga namutala omunyage kente. Abasuubuzi bwetwogeddeko nabo bagambye nti ebyokwerinda ku mulundi guno bikyuseemu. Naye ekintu gavumenti kyekoze kirungi nnyo kuba kati wakuba nti waliwo obuzibu bwe tufunamu abantu abatya okuyingira ekibuga ne balowooza nti oba aliwo obuzibu obuli mu kibuga naye ekibuga kirungi nnyo era omuntu aba ayina ebintu byagala osuubula oba ayina gy'alaga ekibuga tekirina buzibu just security. Ebikolwa bya security kubanga tuli wano n'ebitongole bya security ebiwerako. Olaba nti ekyalo kiri tayiti oba ekitundu kiri tayiti era kye tubasaba tekikolebwa wano wokka n'ebyalo mu Uganda yonna. Abakulembeze abalala nabo boogedde ku byokwerinda mu bifo bye batwala. Twayise mangu ebitongo ebyokwerinda ne bitusomesa era esanga tulina emiryango egiyingira n'egifuluma tuli bulindaala nnyo nnyo n'emigugu egiyingira tukyakkiriza miku giyingira nalemu keziva ewalako emu keziva ku nsalo nga ziyingira wano tuli bulindaala nnyo era tuwa awareness mu basupervisa baffe bonna okubabuulira tukubawa information yeeyo ku ground ne batuyiva paka mu Bungereza byonna bitu bye tukola byebatwala byebeetwala batutwala tutambuza emikugu tutambuza abantu abalina ebintu so tulwale tubadde tuwa awareness ekyokubiri tulinako engeri ya netweteekateeka okulaba nga tufuna detectors okulaba nga kumulyango kwaffe kwonna kubeerako detectors by tomorrow detectors ja kubeerako so tulambe okwongera tubitekt. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango akasizza embeera y'ebyokwerinda mu kibuga asabye bannakampala ne bannayuganda bonna okubeera abeegendereza n'okwekengera abantu be batamanyi wamu n'abo be beekengedde. Zibo bonna mujjukira bakava mu COVID. COVID yabakosezza nnyo kati mu kiseera kino badde batandise okufunamu kasimbi ate tuwulira amawulire anti waliwo obuzibu bwe buyinza okubatuukirira kati ffe nga abaserikale nga abakubaddembe tusazeewo okubawa obukuumi n'okuteekawo security yaffe mu bitundu ebyo okulaba nti bakola ate bo badde tubasaba babeere bulindala vigilant ebigenda mu maaso mu bitundu gye bakolera anti singa waliwo kye balabyeko waliwo omuntu gye beekengedde mu kitundu badde tusaba batukubire amasimu batutuukire ffe abakuumaddembe
tukologwa fe kinajukirwa anti omwezo gwise abajambula abagambiwa okuba anti bali bayekera ba ADF bali ombesomero lya Lubirira Mpondwe ne basanjaga abayizi abasoba mwana.